Are? Ani ale soliti. Yabude munyonyo. Temumani na agaba. Sebele wa kulabi. Biba mpai kizea mane goleta ndicho kufuku watu. No ndicho kwa wawara kute wala. No ndicho wakumina taina na part. Kwa musanziwa. Kwa musanziwa. Kwa musanziwa. Batia. Eno kampana. Ate musanye na achaba fuga. Atia. Mwanga asana umenge pei kwa kumi ezi. Sat. Katemeza zitu kemugina mwiniwa. Hey. Ango fariba kwa honga limi ya kaaga. Batia adewa kulaba. Oye Museveni. Atia. Taku wanga mpira nongu. Museveni wanda awi. Ya kendo kuchashina na mukaga nga wana mwiniwa fuga. Hey. Jeno okero, jeno akite, jeno okechi, jeno chiputekei, present murango, IGP murango, Sefu si murango, Uliomu murango, nara kuma college, katibali mpaki. Madam, can you bring the car in front? Bakula diyo kante kune unji. Aba nara kutelikobi amevu nebita fei. Nebita fei are fresh from Karamoja, can you come and support us? Bichenda mwe nashika na baganda. Baganda. Ngoruwe sike sinama laga mwe. Hey. Suri baganda. Hey. Nedi ya mkafe. Hey. Akapilo mare. Hey. Iya. Hey. Mpaka wanaka. Hey. Nebanya nuwe. Hey. Nela kubezi. Nya. Neka wanga semokele. Nipi ya kumile. Nipi ya kumile. Nipi ya kumile. Yaba kubezi. Nya. Chenda mwana na nebole tomu yae. Alwa. Wajara kinte. Ala kinte. Hey. Ala kinte. Awe wachiseka nga weba kubele. Hey. Baba kuma goro piti liko pili kumuna simka na besi. Uyo. Choya. Choya. Chiza. Chiza mama. Nege. Nege. Omsa kia agenda. Uyo. Tamaraka weche mbele. He. Matari hiko. Tezina ya kusibili. Tezina ya kusibili. Ya kuma gores. Nya. Pili mukanga besi. Referee. Na hemo 7-9 ya opa we goro ziruru. Atia. Yari ateba nini mufasi wewe. Ebyo mufuzi birinda kabina tekatu kula. Baje. Nebo mwa mchina biro no kapa mwa ruka no kaunya. Kambo mukande wa. Tushikola. Reti. Bobo ya kala musebe ni akuise nanyo kwa matyo kuiso swade. Ate ni bantu be. Bantu bani. Tuli bantu wa musebe. Musebe na inebi nyine vikazi ngebi vyo. Government here, I have it. Yes, we are in Yango. Yes, we are in Yango. Kwanga ya ina kalinda kawam. Setani Muganda. Waji. I know Timo Mubi. Mudu kafu. Mochafu. Atai ne nyinde, ne nyosi Muganda. Zee, ni musoka mnani. Chogona mati mukama asiranya. Atia. Banogona babata ambula abono utebe baweita. Hey. Bebani bakule mbela mukilasi nga tebana giri. Hey. Na wamani bali wabandokita. Hey. Nemo kama wababara inyaho. Balege ne bakula antele misirani. Hey. Okanya musa ba ansa nga wamani bali wababa kofi Uganda wangulu. Hey. Baba tamuza na gumba na chupe ziwende. Eh, si wewe tukujiri kwa mchika na mimo. Eh, ya. Bobo kama mtu msema ni kwanga ni mune nyie. Eh, wao mbuli family ya watu aka. Abili. Muganda wa kule na wali kushauri yako. Eh, kwa sababu yake sasa tokena na Mungu zako te mko atakana. Poroti ya kitabu ya 5 kwa 10 yebero zesa. Wao mbanchi. Read the book. Mera kwa hapo kwa ni etondwa musebe. Mnyangoli. Besi. Mnyangoli. Kayihura. Mnyangoli. Mutemine. Mnyangoli. Inguli. Mnyangoli. Nanemu kashiwe. Mnyangoli. Eyo ye singo ye singe kukwa kumusu kumutura. Can you see that? Ofu wa afu we. Ye besi nye kwa kwa tia kase ni akabi ni katikafa. Agamasa ukumaka angelichi. Kwa wangu kubasisha. Baba limbo wangu kubasisha. Mbisaji ya unye unye kwa hatiyo. Kwa wangu musebe nito mteke ila. Ota. The cash crop of Uganda. The farm. The land. The market. The buying price. The selling price. The profit. The loss. The pest and the disease of this nation. Musebe ni kabine yo mpo. Ya gina di. Ate musebe ni amina vangu la takwa. Ya kama. Aje musema na ringa breaki ndao. Ebera ka desiri wali wandeke desira namba breaki. Na yesa UPF kama ku police. Ati asika kwa. Na ku.
abalonzi balinga bitundu byakyama osinga obyetangira bikuyiwayo oleeta omwana kuravenis nosasanya emitwalo ano notuuka mulogi nebyeveera nogenda mu biyigo noga nti muganda wange ogenda kigeremu yokka bwei nga biringa kyoze nibeki mubankuza bigize niki kyogola bantu bano abasajja bakwata ebisumuzo bemotoka enene takutiisanga osanga omusajja akutta ebisumuzo bemotoka sisi kasanvu nga mupala alinga fresh kid naye nze mvuga 14 naye mumpala ninga nina loozi ongo shapani swaizi okanzeemwawo era nze nabagamba nti omukyala bwakuwola miliyoni ezi nakulemerako ngaazikubanje muliire kukumanga obuyite ku buliri ti bebi jankusasule luuto munaana buli luuto obulayiza onsonye musonye onsonye musonye musonye abazirabidde akakolebalungiako nabagamba nti ebyobufuzi biringa kabuyonjo bw'oyingirayo n'ovayo balowooza gwojoononedde kumbe naawe omuntu wagusanzeeyo oyinza okulowooza museveni yayonoona uganda kumbe yali amiini oba obooto oba museveni yenyini ngaajonoonye ebyobufuzi biringa mukka bwetwabeeranga mu kiraasi tomanya mutuufu yafuuye kubanga omukka tegobeera kampasi direction oli asobola okufuuwa the gas provider might be here n'agufuuwa negutambula nga butambula bwenguti negudda bwenguti negubeetoolola negunyira mu nsonda nebakumooli ate si kirungi gwabamutukubandika akaswera kubanga akaswera kayinza okugobakokuba mukweti kyanoonya abafuuke the best way to find who has cast in grass when to cover suspect bana baeni zema wawunye ka zangalo mwana nayakalo nolukwama oba kama nti omulembe gwa museveni gubasiza obwavu njeera omulembe gwa biri gwaliko sente ndaga kalina kitawo gyeyazimba ku gwa biri museveni n'agimenya bwavu bwavu kati kankubuuze kaleera oli wa people power kitegeeza oli mwetega okufiirira ensi yo kaleera omusogo oli wa people power museveni alinga endizagende kaleera oli wa people power museveni waleta miliyoni 5 wakiro zoonoonamu omulage nti wamukyawa ngamu ebigambo bino tinze kaleera omusoga nga tuliranga military police mpagira people power olabye bwe muti obulirekawo omwana w'omuntu ku lunaku oli n'afiira ku musalaba bwogu nze mu kiraasi nze nnaku opanga natuuka mu pisiri nga mpa ebitundu by'ekyamanembi n'ebintu mupifo bampa okuba ebitundu byokyama by'omukazi omuganda nenfuna maxi 9 nakuba kiwo ya hausi neterako newabweri watali muddu yadde nebampa mupifo ebyobunyankole awo walitta nenkuba akajiti nekashedinga nenkuba akabedo nekashedinga nenkuba akadumpuli nekashedinga kakati abamanyi embala oba oyingira rawunda abantu yembala waliwo enti bagiyita musiina erina amayemba bamansobe bikujagane ate oli mukambwe nze nkumanyi nabagamba nti abanabyabufuzi balinga bakyala batya omukazi ajja omwana kumabeere n'asigako ekigaji n'atakubuulire n'ova ku mulimo ng'okoye nojja otomera ebbeere n'osenya amanyi ennaku ezi nibatubuulirenga ovudde eri ova mubuzeeni n'ebboolo za kigegeze okwoyeza ogenze mukyala osanze nabagamba nti bannabyabufuzi mubegendere
bakomereza balinga bapibe wa kiseka bali awo wansi bekuba ebikonde n'olwo bakumbe bakuli mu musawo musaveni awolekerwa konvo wabuwaini afuga tundula besi yafuga vat olinya se namumuona nusu ebi yagende malera ku busoko kaseko pipa pawa kucapati nenfunza ebanange zaona era kyokola banda bagamba ndikati babalimba ningeserifaide yaffe teyobakakabakutwala yakanange ati yabuganda abakaba nnkulatuzibwa buganda abaki abanyatya masomi ogenze wamusawo muganda gambe kwata kukawanga ofunobra mukoma afaki ipologiaoli agambe tyoyononawo nti mana bawe emiwumbe ebiri omanyiki olanyiniko yafa emba y'omusiraamu susula amagumba g'embizi n'abanyankola bagamba nti bali bulungi fenna emisolo gituningirawamumulina museveni lwalifa oba ogamba ni katonda akoye museveni nake ebbago emugoba wabanga babi avambala ere namba which crosses the equal signs when it has been a positive it becomes a negative buli yabuuka lwera nadda sayini isi wammula mulinde amafuta babalimba ku tebagatandika kubasiwanga gannyoko bwebaga baganyo kulinnyo ogende ebunyo lwali mukasimu igakwakafena batandika dda okasima ebimotoka byonna byolabako miriki munda amafuta kiyimiriza kibakosikiri tumuli twafunyenengenibombadia nze nabagamba ntiwenyoni si yammwe uganda air bwebanga emala essaawa nnya mu kkubo kitegeeza baasi ya globo zemalanga egenda embalala ezo zigenda mbala zezigenda bombadiasa abaganda mulinde mufikalanga siyagwangenyoni nze nabagamba otwasomeranga nga nzenkoppa otya otwabanga tuyinda tikyanga akebera abalina okupapula akange kasibira mukabina bwenti eyo sefu ekyasinga okubeeraa kuba kabeerayo nga kamuguma mpulira otuuka mu kigezo nekajjayo nensijako ansa nekawa munda ngaali emabega ne bamukwata nako yalina opusyoni yoki yakamuba mukamwa nakalokakomusigo gwako ate tikyo olina omulaga nti ogaya bigiji oli kumalaewo eyo yensi nga yalaba nexirat era namu abakyala mbagamba tolagajjalira akadomolako emmanju okaleka omujja olayiwa maasiri n'okera okunaaba ekibuga shawuli yaako nekinyonga omukka nyabula ate ezo bwenyingira lwogisijja mumpale yonna girekamu haafu kasampulira ngaokonanga ngisiba buliroogi ebamu bayibuli ngambikula ekigambo kya katonda ogenda okulukula ngaekyamukasi okiwali ngandi mu kigambo kya katonda akoze musanaamulezomukazi bajja kubisiba bobwaiyaganamu bobuwai talemwanga buli musiba alowooza nti bobuwai tagenda kuwanga buli musi bobuwai yagenda okuddamu okufuga museveni ngatadmubiri bitaano mwanga gomoba olabanga ayinza okuddira museveni mbigere nanga ku baana bannyoko nadduli nnyoko yamuzaala ate buli famire baamu ekyana ekiyiika endusu nengere buli famire yabagaga katonaomukuba pajerozi pakinga okuyewaki kuba sente zirimu bobuwaini we yali kweni tv ebibuuzo byamulema yatya muti kubanga nange lenasoka okwegatta natya nali sirabanga kuyingini omwana abikula boleti bwana ate yali yakutuka mountmuganda wange naye kati emyaka munaana down the road noba nemaka tumo nobanga mumaka tumo yasiirira mukaga nkuvuga ebyobufuzi tebitegererekeka biringa malaya bwakuba enduloolozo omutuse kayinja kumba kongoola
ate manyi omuyitamu ng'ali bwereere namamba ngaafa ne mwiraga omugo gwa musanga gwouma ne mugagende wangabasi abakazi mubalumye ate nabwe abasajja nga muli wano oli mukulabbi olowoozesa omukazi nti oli w'amaanyi mu mpale oba oli munafu weetekeka nga paniki weetekeko kikeero omukazi amanye tyoliraana ne bwonaagwa abanga tajjaku niye oli awo okulabbiya mungi alowooza oli w'amaanyi kumba oli munafu nabwe abakyala abatulowoozesa nti munda mwinayingiringeeza tuleera kumbe mwina muyingirirwako isha obutalina timing belt mutizowozeeko batuwulire bagandeko tubonaabona sekonyire the public must come to know nti Museveni akyabula emyaka mingi agende lwaki nti Museveni akaze mwanyi abaganda nemusigala mukufera bufezi akuinaki basengere ganyoko kabuga genda ofuneko n'omukubwerere genda ofunekanga niwalirinya bodo genda ofuneyo omukubwerere genda owabuuza ebibuuzo kuti naina ekibuuzo aina ekibuuzo sookera mabega abasiru batula mabega sookera ku bano bayinza okuba bajjuusa emmeeza naye n'otuuka mu kyalo nga bafiiriddwa nga maama waabwe ennyumba egenda ekiswaza abadigiza ki omuganda nga ani asinga nyoka ali ku kyalo munaku alinza okola essente oli musolo gw'abakazi oli musinga mbawadde twera z'omwenge ennyama onywe mukifo ky'omusaba federo kumu eriolaanya ekibuuzo aliba olowa obusolo obudde era kyoba olabanze nasooka okulaba omuntu eyeegatta mu b5 onali masaka kino ticha yatumisa kibasooda nengenda ngireeta nagenda okikomyawo nga masitakimu amutabukidde nga beerabidde okuggalawo the socket was in and power was on naye betegereza eddakiika ezi ne beekanga ne bagamba tyogere ekibaddewo oyo ticha ali atusomesa science neexamu zine zijja n'abuuza give me an example of a monocotyledonous plant I misfired ne nga nti yumadamu esi nampita namuka kibooko esatu nagamba nti be observant whenever you get an opportunity to learn I was a dicotyledonous plant